ndege twatandikidde basibo ne banyabo omugole tuno onamuzza mbadde ensawa buli musajja obodde wako twale kalabo kawe mukyalawo njagala mbuze ekibuuzo njagala buli musajja oddeyo wako yambale ku kiteeteeyi wetunuulire mu mira weebuuze mbakuba mukazi nandye yagadde wanyumidde ddala faizo kakati awo mpo ani tewanyumidde iwo ono kawadwa pozi yani afananye mukwano gwo ye yenyini figayi kawadwa yani pozi inyali mvudde mutwe o ali mu red wali mu red wali banange watabuse ah oh na mukama wakwe mukama bosi wakwe fagamu ankabe ban nemwe mwandiye kwanyo bakwanga mwakula bwe mutyo baba za munyo banna mukama yakola abasajja yali okana abakuza bubi ola mutumanyira mwakula bwe muti njagala ekikaze ekyayawula ekyakula obulungi ng'akawato kali nga mwakula bwe mutyo yesembuusi sembuusi anfaananiddemu anti wokukyalo katatankatobukanayiwumula mirembe wandisusse bususaawo ate namu abakyala abali ewaka mukuliseeyo babbaabammwe bo bano baadde bali mukukola banoonya school fees z'abaana renti asajja mwakambuze guno omuzanyo bayenore hasi y'omuzanyo gwa Easter akajampuni keka n'akajampuni ninokalabagenda nkalabeko ku kino kye mukoze batuwadde ku sampolo bambi mwakula bubi no bate gundi osu kati bwe life leta kuntumbwe la so boss wakwe fine kitumbwe kimiyo abe mpunumba ajirina na yoro buto luli ku kifuba rumuli muno adai abasajja nze kambabulye ke kintu kimu Allah bwagamba nti omukazi gw'oyina uwasa genda naye nga bwali agamba ddi asobola osima omuntu okimanyi nti amaloboozi olumu abakazi be batugamba ekiro nga twebase nolowooza katonda yayogedde akugera webase najja mu kutu oyo gw'olina ye muwala gwenkuwadde era eyoga katonda yaŋŋambira ddala ayinza okuba musajja mu abakyala bamala okuzaala omusajja n'agamba ofuthe figo okoze ekimu okukiteeteeyi ayambalemu omugaye tokiddangamu kale bannaye Victory School of Beauty ssomero lisomesa lya mikono basangako bantu bakula bubi nga bano myange nyambale mukite ulira nokwefu mbu body shaming negwa mbunze mba body shaming zaabo guba bakuza bwotyo nekati nakale nze nyinza nze ndi musufu nze nemanyi olane mumpale woyimirira muto nyuma nze nane hips ewa womanyine weziri ziriwa ziriwa hips nze na hips ewa tonda banga tompanga budde hips ziriwa nafisheza tonina mwade nesubi tonga ku hips za tomaina weziri ku kitundu kya mubiri ziriwa nkatumane mention za kama fame kulage nze no bujjo manyo chimanyi you've disappointed me. Era abasajja bakyala bamwe bamanye ebizibu byammwe. Wamama ne kyagamba Victory School of Beauty basangibwa natete twala y'abaana erenga basomesa. Basomesa bya mikono ate bagamba nti omwana wamala okusoma omulimu. Bamuyambako kubeera ng'ataagufuna. Genda omusomesa okusiba abagole.